Ate mwetunga weeks za kaita wombale buchanga jeno yowediti wabura Museveni avayo ne yetondera abegwanga eria Kenya oluvanyuma ate olwa mutabaniwe okubako ebigambo ebyesitaza byavayo na ayogera era n'olunaku olwalero ate mwetuye Muhoozi aganye okuzikiza oluvanyuma ate olw'okuvayo nga bulijjo ku mukutu gwe ogwa Twitter nakakasa banna Kenya nga bwe batasobola beerawo nga Uganda teriwo. PROJOURN Media tuba tuyingide okubanga tukuwa update zona ezigenda maso mu ggwanga eria Uganda nga bulijjo tugamba video sokangano gilikinga atemwa tunetweyongerayo Jordan, Qatar, Saudi Arabia, Dubai, Oman, Uganda yonaje musinzira tubagamba mwe bali kubanga ate ku mukutu kwemuli atemwa tuchadachi embeera yeyongedde okwata wansi ne waggulu oluvanyuma lw'omukulu Muhoozi okweyongera okuwakula entalo na dala kugwanga eria Kenya tetumanyi kikyali agaza naye omukulu onyo aganye okuzikiza era yavuddeyo nagamba nti I feel sorry for my beloved third country Kenya. Kenya cannot survive without Uganda. Ndowoozo wulira nagamba nti Ugandans therefore I forgive them all. Nagamba nti rename wetlands where we lived to Kololo in honor of Uganda. So ndowoozo wulira avuddeyo nagamba nti wetlands ate mwatu bazirenaminge zidde mu mannya ga Kololo basobole okuwa Uganda ekitiibwa olw'ensonga nti tebasobola kubaawo nga tebalina ggwanga lya Uganda. Ndowooza owulira omukulu ono bali mu mirembe gyabwe tebalina buzibu omukulu n'avaayo ateera n'abasojja yandibasojjeza ng'ate mwatu ng'atalina kifo kyonna naddala mu gavumenti naye omusajja ono akyasavinga mu magye ebigambo byayogera biba ne impact nnene nnyo ku ggwanga lyaba bigambye kati ebigambo nga bino ate mwatu ng'ate yakavaako emabegaawo ng'agamba nti ekibuga Nairobi akiwambira mu weeks bbiri ate mwatu eggwanga erya Kenya nalyo lino tekinga concerned steps okulaba ng'ate mwatu ekintu kino bagezaako okukigema ng'ate tekinnaba kusajjuka kubanga kino alina message alinga asindika ya dolusi abamu tetunagitegeera engeri gy'alumbamu bannakenya bano naye nga ku PROJOURN Media tugamba likinga commentinga era subscribinga.